كنا فازوا لما زمان سبيس دوما كان اللي ان بوي او جاي جاي ده تشو مون دي باوتس ان كوبا اي تونيا سو ودي ده ساو مدينج بوم تو جاما تشينا تيتو اكولد باغداد يو با تشيو با يوغاندا با جو اندي لادو اي فوسا لادو يسون لاك تكولد دي بويرو اتين ان كوبا ساوند اي سوكولاتي مرا بانا دي مو فونديرو دي تشيف دي فونو فونديرو Kwaza mu Uganda tosobola kubera musajja n'ofuna obudde wadde obusinika weeti amanyi tosobola ozuukuka ku makya embeera n'ekukubirawo n'obeera nga ne bw'oba ng'obadde ogenda simayirira n'onyiigirawo ng'embeera ekukubirawo first time so mu Uganda tetoseka Uganda toseka ate mu Uganda kati bintu byakukyuka mbeera bw'olaba akubanja ng'okyusa face Mwagenda mwagenda mka restaurant, mwagenda soka kwa wala kuka mele, mwosoka kupeka kwa yudundi, amanyo kunguru na wefula, smile nga kumbo mwagenda kwa wala mele. Mbele kati Uganda, tutuse na ukulia mele tufukutuke. Tufukutuke misinde. Chege ya. Naza natuse wali ku Kampala Road. Tuka, tuletiza kesi sivali muzikuna. No, Nipitao, nangina mutoileti zaawe, niyo fulu mangesu. Manina ya sila sete zeja mkefusa. Nime nina mutoileti, niyo mfuka ni mbayo nini. Wadudu ya kweka zaa. Teka ni askari ya kuuza uko, mchichi ni mbuguza uko wanyo. Yotola bantu ni onera ni beyo sete nina kumbayo mani. Kweka zaa, kweka zaa, wichimuka ticha kweka zaa. Hindi za ingi na mbanka, ngo mahina ya toina mwaka unti. Wewe uzisaa wao kwa na miki fuluma kwa gamba ufuneka yo mungu yo mungu wa mochi mubanka yu kwa gamba na wala nike kongo mungu wa mubanka uze uzo buongo buo buongo kulo uze nchino inane sente kwa haka wadukumbe tazini uka nize buongo kwa uza na abanda nye nga fuluma kia usina lo uze za nchino mba mba na kulia buongo ne mbula kulida o kumeze mbako yu sato yeti za wenda sasa sumbi Embeera mu Uganda nzibu nnyo. Bwe oyagala okumanya mbu embeera nzibu za abataka bakwatidde Namibia. Nga balina kubira eno Katikkiro. Ne Katikkiro nga amasimu agaggyeko. Anai, aha! Agamba kiddiri luko wasamba. Baluwa nazirambye mwana wazinsindikiddeko wano naye nze bulijjo okugamba n'olekerawo okwasaba ng'oyasaba ate kati bakuwadde ekiwandiiko ate onfuwandingira ekiwandiiko yo na mukooti wagamba olina osobola ogera mukooti naye ssenyonyi asonyiwa ssenyonyi nga ajja kusonyiwa kyemumanyiko ye musajja asonyiwa amangu naye kuna oyogera nnyo nze tonakikugamba era nakugabira ono mwana zijja kunya kati wansindikidde ekiwandiiko Neno, tujia chukumila, tujia kulewa, chukula, tofaye. Otherwise, ndi umaru kakande, the unbogable guy that guy that you mumbled about, tuti mzula, mazina sewa, as usual, kwa wibagambi, mkua, Antonia, barabara kabisa, outside there.
omusana gwabaddenga gwaka nga abantu bakaaba omusana enkuba yakatonyako ennaku bbiri kati tugamba enkuba tegulaba kati ne katonda yakola bulungi neyekweka because twandibaddenga tumukwata amataayi all the time omusana enfuufu enkuba ennaku bbiri obwedde abantu naye buli ki waliwo ekisinga kinnakyamaanyi otherwise embeera gye tulimu we are going to this show tugenda mu party B na show yawedde oba olunaku eyaggwa olunaku olwokwosa jjo nga muwulira omukyala twakuma omukyala ng'ali mu kuexplaininga engeri omusajja gyamuyisaamu gyatamalaako omusajja ayingira mu buliri simanyi tamanyi romansi tamanyi ki amanyi abantu muyinza okudde ne mujaajinga nemujaajinga naye katonda omukyala bino byonna lwaki abyogera ku bba ono omukyala lwaki abigo bino byonna abigamba mumala ebimutawandikadde ku social media nenakugamba ejjute bwe likukwata emabega nga naawe omanyi ntino ejjute likukutta emabega nga kizimbye ng'otambudde oli eyambulira ne ku state square n'okulamira abantu nga buli ayitawo omugambo olina eddagala ly'ejjute that is how worse it can become that's why omuzungu agamba desperate moments sometimes they demand for desperate measures nti omuntu atuuka ku kisenge omuganda wagambira n'omuntu bw'ababbira atuuka neyeekwata n'okwekwata ku goonya ng'alowooza goonya gy'alina okwekwatako afubutuke waggulu yebbira neyeekwata ne ku goonya n'anoonya ebyennyanja muke neyeekwate ku muke nabbulukuke that's how desperate omuntu asobola okubeera so abakyala bano abamu banyigirizibwa n'atuuka ku kisenge n'atuuka n'okwogera ekintu kyatandyogedde ng'akigumidde ebbanga ddene naye ng'atuuse ne kimunyigiriza n'ayabika n'agamba owaayo ensi oba emanyeemanye oba nswala nswale oba nkola ki nkole ki but so long as I'm relieved so ng'obaddeyo n'ojaajinga mukazi muno olwaki ayogera kino ate weno lwaki abitadde ku mpewo ate bumalu bino tewandibitadde ku mpewo gwe linda ebibiro nga munkaabira wano ano nensunda okukwatako just once awo nemusindikana obuvidiyo naye ebividiyo byange baaba nti oba ogenda kunsindikira vidiyo sooka weeyonje kunsindikira vidiyo zammwezi obukyafu mwe naddala munalaaba akadama b'omaama kyobalabanga ebimu mbavuma era mbagira mu butu ne mbawalabula kunsindikira vidiyozi okunsindika odyo nga nyingi muntu ajja muli bokisi n'akugamba hallo n'omuddamu hallo n'asooka ayiwa olukalala lwa odiyozi nga 50 sizibikula sizikola ki mbulookinga mu bulookinzi so katugenda mu party B ey'omukyalo guno akyayongera okunnyonnyola kyenabadde ate simanyi naye n'omukyalo naye atobye atobye neeyize naawe yaliko lesibiyani naye ng'atubadde simanyi n'ogwa lesibiyani makerera awo we buli bungi badde simanyi wa lesibiyani bwe buli bungi ate badde simanyi nti nno abawala abali mu myaka 23-25 ngo abasinga obungi ba lesibiyani katugenda omukyalo ono bwaki bwayongera okunnyonnyola embeera okusinziira we twakomye jjo katugende mu maaso this is how she said nentegeka emmere nafunye zaadde 11 nensiika enva mmere yadde eriredi nangamba emmere eriwagimpe nemugamba nakatuuka naye kangire mangu nyama tugire nangamba kyosumbwa kangende nakamba nagenda bwe yagenze nemukubira essimu enva za gaasi zanguwa nemugamba the food is ready nangamba tonsumbwa ze ngenda kulya nemwesonyiwa kyeka nagenda nabeera nemukyala we namaliza n'akomawo mukomawo yakomeza yadde 7:15 nensiika nange saamuwadde emmere nga tujjula emmere ffe nga tulya nga mmusimba amazzi kuba anywa amazzi agabuguma ekiro nga ngamuwa bwegamuwa n'abirekawo neyeesoza ntamala nagenda kati adde afuluma geeti nemukubira nemugamba olagawo ngenze kunoonya kyakulya nemugamba wangambe owalidde emmere aleka tuyagala gwagigula biki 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 nensirika n'agenda n'alya gy'alidde
nakomawo ssaawa zenyi ne neebaka ne mubuuza ekyo ne mugamba naye ebyokola byeteekemu singa nze mbikola weteeke mbigere ebyange nga muli ku buliri ne mugamba ekisooka dda tesobola kuneebakako naye nga ngumiikiriza nnyo singa bukyenkya n'osanga n'omusajja naŋŋamba walwawo n'okulwawo mufune naŋŋamba mufune naŋŋamba nze nno nkusanga era ne nkuyitako ate y'omu naŋŋamba ng'oyendera wanaki oyo gwendako togenda gyali ne mugamba gwebakako lwaki tosigalayo kati nzonga saaki ne mugamba gy'oyenda lwaki tosigalayo nze ndi musajja kitegeera nensirika era yagambye nyingidde obuli saamu nga yayingidde saamu naana obuliri nga mmanyi bwebasedda kati ng'akola kyolo wabwe nga ngaali mu ddiira abeera ku whatsapp nabakazi be ali ku whatsapp nyingidde obuli saamu naana nga mmanyi bwebasedda eyingidde ali mu panti nensirika neyebika neyebaka etayagala mumukoneko ngayeyambuliriddewa nga tayagala nga nedda yadi amazoni naba nafulumamu nga tayagala kubeera bukunya nansigala mu panti kati nempulofusi nane gusajja guno ogumanya nemukwata nemugyako brangit naŋŋamba ŋŋenda kukuviira mpa ebisumuzo ŋŋende mu rumeri nemugamba genda naŋŋamba mpa ebisumuzo nemugamba ebisumuzo sibirina mu kisenge ky'abaana abawala nemugamba genda nagamba ngene nebaka eri n'omukozi nemugamba genda mpozi yagala nkazina akakozi ko nemugamba obagala noba okoze eggulire genda owoozina nga bwete bwayogera noma oba yagala nkazina akakozi ko akakozi ko kayina emyaka emeka kana kato kalina emyaka nga 16 kati omusajja wayogera bwati era aba asobola okukikola nayogera ebyo because oyo abanga mwana we tasobola mugera kwegeraganya oba oyagala omwana wange mumuzina oba ontegeera bwati yangambye nemugaba oba omuzinamuzina nemugaba noba okoze kize nemugaba basajja banno binda naye with respect naye ndisrespectinze nnyo mbuli kimu mbuli kimu n'ofulanga masikini nemugamba nkuwadde ekitiibwa senda nemugamba senda naye sirimu siru nti sibalaba naŋŋamba oba oyendayenda genda naaba boyendako bakutwalira eddala nibayendako nga tebamutwalira ddala weebali nemugamba kigwe togenda naŋŋalindako mmale okukuza omwana wange nemugamba oba nga ani gomanyira nemugamba wano wange naŋŋamba ngaoyogeza naŋŋamba ani yagamba wano wange tuli mukazi wange wano nali ngezeekewa mmale wammanyi nenzikira akantu kewaŋŋambye kati tolaba ndowooza naŋŋamba waliwo ammanyi ewammwe naŋŋamba gwe toli mukazi wange nemugamba yekisokke naye wano wange naŋŋamba waleka kalina waleka biki nemugamba fulaati nazireka oli yebba wange my ex nemugamba omanyi yeene bwomugamba ekintu alangira ani kati yasabye abakazi gyemukola nti mukwata life yonna gyemuba mwalimu eri bikozi mulimu laavu naate n'okinyumiza ono n'amanya wikinesizo ekyo nakimunyumiza kale nti ntya kati ayina omuntu gwe yakozesa kino ekikazi kyenagamba kyeyagala kirowoozo ekyo yamukozesa okubanga anoonyerezaako n'amukommunikatinga nemukwano gwange my best friend mukwano gwange nanyumyako buli kimu nga mutuufu omaru wabaddeko ko noja nogamba mukyalawo shakira wayagalaku omaru shakira noyagala gundi shakira mbadde mutambula bwebunti that is the fucking life nga byayogera bituufu to the extent nali mmulimbye n'omwana omu nga simumugambye byonna n'abiŋŋamba ebbanga lye wali omaze naye nga tamanyi tino olina abaana babiri yali no ebbanga yali maze basatu nga tamanyi tino olina abaana agundi yes ebyamanyiko babiri lwaki wali omulimbye ngaate lwaki nawo ebansobi gwe lwaki wali omulimbye omwana okusatu nakola ensobi nali kale nakikola nakimulimba naye byonna yabitegeera byonna byonna ne kati naŋŋamba bw'oba olina kyolesa ekyo nakiŋŋambe umaru its obvious olwokuba nali njagala gaayi nabeera free nemubwe nemugamba amazima gali nakulimba I'm sorry ebisidi nemubulira buli kimu kiki wali wamulimba nakinakinakinaki namulimba ekyo ekyomwana omu first born nali simumugambye then naye kyekyo mpozi nekyokugamba muzeeyi wange nti taliiwo ate nga nkimanyi akimanyi infact tayakiremerako naye nga nkimanyi akimanyi
wamulima no muzeyi waliwo ana muga my dad died rach kwete twakola naye yakola ebyo kisune tumwesonyiwa kitafu nga wato olimbira muntu tata wo yafa because olabe olabe zo mistakes bwezi tyo zile tano msaje na yo kuisamu wa maso okuleta okuluzinga trust chitofu because atani kukuisamu wa maso atani kukumanyanti ono niwe nkola antia teli yo tata wa sobolo kuvayo na ngambo wato isaboti yo mwana wangi omontegera atani kukumanya weak points zo. Yes, that is true na ye, na chikola. Because katolaba luwacha mugongo, agamba, ono changu nyono buluomu iso ubi atambula na vau, ulaba ya leka kalina. Ulaba ya leka vio munga gulibi ya kula. Aunt, no, chagamba flat jina leka. In fact, flat yeyo, hata liko sente ganze, mwame umarusima ni kulimba. Echene chine ninyo ikuwa kuliko sente kujuyo gai, hata ngate ya guwa. Njogera mazima kwanza kutwalawo enju eyo bakiwe kinene nnyo nga omanyi omusajja yampeza nga sente nga aliwe nga tuzimba tetu in fact twagisereka naye sate yako sente nga wana nateeka contribution yange nti ng'omukyala kubeerawo nenkali ng'obuvunaanyizibwa sente alipeza zikoze ekyo kuteeka mu mafuta noteekako kali kinene nnyo embala miliyoni nga nnya okitegeera ate era nayina sente nga ebyo sibitunuulira. Secondly, omwami oli namugamba mpulira nze amazima omwami wumalu niwe mba nga sinyinjo tampasizza nze obulamu bwange sibwa kubeera musingo lwa kinyaga nnyo omuntu nga I have someone nga nfuga nga ngaire nga nkimanyi nintaho pressure nti nina omwami have to go back to the same kagamba akwewaza okukola ebintu ebibi aha saagala ate sikiwulira kubanga era sisobola kubeera single life oshegera kubanga nebino byenkola ntino fucking up myself mbikola lwansonga ku university nali mbaddeko konga ndiko mu situation yeyo nga twaga kuingia lesbianism yande televizio vingi to the extent my mom yafuna ne pressure nengamba sidi dayo kola nsobi yeyo ila msajange na mugamba ku university mwali mwagala kuingia lesbianism yes there's a click ngo manyeri abana bagala evyo makerere evyo ebintu byaliwo okuva dde nenga biri silent nga mwefa akinga yes nga chaba na ava South Africa niba jamu nga bateka musente kati ne ngamba no ne mugamba omanyi ne mugamba Moses sisobola kubeera mbulamu buno nga gotoli iwo ne muganja ganyo okubeera era nze mwami umaru abana benzadde benina nawe tobampa oyinza okuba ondabira awo but tosobola bampa onsanze nze nina omwana first born wange wa miaka 19 nao namuzanke sauzani omuto yes anti nkugambe na china china chiko la tate oyo wagayi mulala chova ngende ngamba desa agala ya kuzunga kuba sofa kati mbaza de basajja basatu abana bano ngenda bagamba chi oyo nina abawala babiri Benuka chaza ni kizampu. Aha. Katingina muga matia nitule wawo marofumbe. Nga ya chite gena reko uliwa msajia. Nenzi lakona hini mleka. Nenzi lakona hini mleka tine ngindi walala. Omwana weak points za ngeza mba gamba nyonti. Vya nkoze mba sabate umbi kola anga. But there's some reasons. Vuri tuko okungofunyo omwami. Ndi kuburi da. But don't look at what I'm doing right now. There's a reason whereby gwe kugwa chinzo utavira. Yes, na ye mpuri ya sikala kwa nangambi mwami umaru nwa ni ya makada angiga no mpuri da sagala kudayo kuzunga mkijiso kugamba chino nti that guy is not too perfect in relationship nti love ye eli konka at least is better than gwen nareka I know buvu na nizibono guy ashtegira zo akole hivye chisiru ne remember hizo kubavi kola nga si ye ya akola che ya bikola ya deri hatinga nisagala kudayo kuzunga nzale walala joki ya msija gofu na gamba zala zala ushe kia zala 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 ompisa zo oba wadiga oba wakiri lwa lensonga lwaki eri wavayo kati nekino this man is arrogant umaru this is the kind of guy asobola okulangira
na gamba la wali kagundi nule kagundi ushitegera nosika ne mugamba aha era yabinze mna bingamba ne mugamba nabali kakati ndi nawe ne mugamba sugenda kuvano kuva wana ngandi mulambo okufulumya okuteeka wali yegwe bakuzika ne mugamba simanyi ochovo okola tayina bantu bamwe bonna ba manyi baba tachalanga kukugamba tebamu manyi tayina bantu tebamu manyi ewase bamu manyi my brothers bamu manyi kali ni mama angi tamula wanga kuna inga mumanye li ala amalagie koke wafu amanyiwa na ye tachalanga yo officially chichi baganyo kula wantino mwami ya jatisa you know omusa jono bahamu sibabu sibi nzo msa jivwari yanku wananga ya gara na kunte kakumpita na hivyo nabi ya gana muja wange na ngamba oyu woku satu gwesinyo josinga ya kwangi ono, ono muja oyu mkazi ato mfumbo watabe rake muja iye amwenda ko mwaka guligo na gunanga wadi bali kulala nzeyo nene ifana nyimbi nezo mese jina kuwelezezi loka kadeka folder ni nkateka hii ifana nitu wabi impereza na wadeli ya gada nga bali wona nori nga bali wona sivina nga bali wona pozi rivali kumikolo samwe newe nari mchalo mbange nze mchalo ya antu wala nga simu sabi o mchalo na ina jia ina ni mkwa sabi mkotoka iya kwenye sinyo njyo nga ajoga nga ajoga ali arroganti ajoga na mga ni mugamba sabanyo sende zidime kukumange njoga joga joga mwaba kazi sente nezi kugwa kwa msaji ya gusi mani shaba nze ya losing a trust muunze sina lewe nkole chirungi mwami umaru nenyula katina katina vawaka nchali waka nenyula kwanze neko zisa nenyula nenga kanziwa kante kiro mwani nipo umutegikira katianga yasi damu mfumbira mmele kwa damu kumfumbira mmele yasi chaje taga nisili kanziwa wavyo gena nga mtu nuri katimu gambi katipu wamu gambi kumaka olaba akwana kuchachi eche chua china kuleza chinansu vugana yushi ina habana chilikulujia eche kwa nenga vienge chwale echi vivivi echi tategiri chivi era chiringa wachiravieko checho nae achagala omanyo kugamba kukakanya omanyo kukakanya yoyo msaji na ye mpuri ilanga sagara kuzunga ne watu kwa chisa nipia ngambi ne mida ni ngamba na ye wachisigenda uwamu gandye kuchamaka ntino gana maka gandye wa ontini nangamba ni ya ngamba nangamba ni ya ligamba nangamba wano sewo wano wangi ni mugamba wano wangi ni mugamba gwekola choya gala ye ndazi nangabu ya gala na ye katonda jia kusasula ama guwa gowenzi ni mugamba jia kufasili mungu nangamba nga mkusiga ni mugamba gwe tuwa nga yuwa fumbongo uli ayi ndo nga tayendo uli natabufuna ni mugamba jia gali kati umuina mpoza wana bameka one mumaze miyake mika sofa kati 4 years chechi baganyo ufuna umano uku bili kati nafuna kontu wa soka niruvangu nga bali yezi wa soka niruvangu then nifuna uro rabid kati baby mbade sikuwa kati nze sikuwa sana family sinawa kudama funa lukutu lulala kati jukida si mtu nti mwazinga 6 ever lwa ya gade lwa genda kwa ya gamba banfunya afunya bangeta ila chize mna ngamba kwa kwenye okwe wanako bakuloga loga inenda bafunya afunya uri yao kwenye okwe wanako zekonu kati anako changa wetaga sasa because at the end of the day nti nebana abakazi bazunga umanyibu umasaji abasaji chetu tamanyi tu abakabuli mkazi guo genda kuna ya ba inachayaga lukola okusigaza because jukira haba asubira haka senta inzo buta kolani na yagala muwase nenga yagala afuni akuini ngu mutima gu umo tegira kati haba wakazi na haba niba atambula mwe bali bali na haba haba ina biba kola at the end of the day biko mekele rate vidide gwe because gomu kazi gwe mamanya alie waka buli asiranya haba yagala asiranya gwe buli yagala okulemesa omusajja haba yagala amulemese gwe era na simu yazijjamu amasimu ga musimu yange musimu ye temuli mu numbers yabijjamu alina yateka ko poki kati fetu tumanyi nti luzungu lunene poki kintu it's something good kirungi nyo kigata byonna love kibiki ne kati omuntu atabimanyi tokola kimumpoye kwa sababu yasazi nge kintu oli
kiba kizibu nyo lyo kumanya akubye ani aha kati nange nembijjamu ebivye nange nitaka ko poki nitaka mu poki nange byenda ko bina mu savinga ko kitegeera naye this is the kind of guy goes over six no mulajanira no mukwata no fukamira fukamira no mugamba fuck me nagano kukola ofukamira kumazizi no muga ngogamba boy gundi your own husband no fuck me nagana ye no mukwata nengo inagamba ndekanze olusi nagande kanze njagala kwemba kamzako nengo oli mukaba mazigo yagala ku fucking yes ngagana nagana yatamba ate boyi mugamba nga wayisewe ebbanga nga yegana ngagamba inze nze ate nze ngate yabaddewo nga mulamu ate yabadde tatamidde bwatyo ate nga tanywa mwenge yaguvaako kuba yali anywa omwenge naye nga tanywa nnyo yali anywako katono naguva kati anywa bakazi naye obaofana yasajja abasajja bafunanga abakazi abagumiikiriza sikulimba omukazi taddamu nakugamba no fuck me ada ayende bali nosanga nganga kuse notandika nga nokubuzo gwe lwaki tokya ngamba ngata kufana ko anti problem eri wete olaba omutima guno mamanga ine kya ngamba yangamba Shakira bwoli kiriza obutonde bukufuge ogenda kuswala naye if you want that respect fubanga nyo kulaba anti ofuga obutonde bwo kati ntya nyo okuswala mwange omuntu ekintu kya muntu apushing omuntu there is that kind of torture mwami umala wasajja bandi eti nga naye nange simanyi sibaagala I find myself ngamba chaye from nowhere nga saagana kumanya nga nina obusungu ku mutima nga saagala wabula nga mutima ngamba kankole kyentekedde okukola osanga omwami ono anaakyuka okufundako n'omuntu n'ogamba okay he's automatically kugamba ali definitely important tayina naye kati ate omuntu ali important joli kati we mwenyewe nagumanga lati nandaga ntuli fenna yagitankoze naye nga tanjoga ngaze nebaka nga wegeaaee nga sifaayo nga you don't even brother ngamba it's fine ningamba ajateya naye nga nkasaba bino bintu kuba nze mwami umala nze njogera ntya katonda nakula ebyobulogo sibimanyi nze mamange teyabindaga ate nga amazima gali nti ofe ebyempewo gyeziri empewo naye tetusanira n'ebino n'odreaminga n'omugamba kino nga nolota ekintu ekiriyo n'omugamba era ze nokumugoba ku mulimu namugamba nalose nga bagobye kunemuga naye nga agobesezaawo muno era bamugoba ku mulimu nendusa nga bagamba kwata emwanyi zikole bweti nenzimukolera nemugamba kwata emwanyi zino genda okole bwoti awo twali tukwatagana buli kimu nga kiri okay naye akugamba okuva lwe yanyiza nakati bizinesi tezitambula oza sirina ssente nange sirina nange zanzigwa kubanga nzeopozi kati akola ki kati exactly ayina service bay akola service atunda ne oiro naye nga service bay kati ekola tekola bulungi talina ssente lwaki eva mbeera mumaziga era mozemukwatagambe abasajja buli webakana abakazi bangi abakazi balina ebisiraani abakazi balina ebizibu byabwe nabo gamba sente zatandika twasonda miliyoni kumi nemugaa kwata ogenda onoonya ebizinesi olwo naalina roozi nemugaa tuteeka bizinesi awo naagenda olwokubaawo roozi esente ye atuukirawo bulungi beeraba bulungi era yamaliriza azzeewo ne bagenda mas relationship n'oyo omukazi roozi kati agamba roozi yamutabi kiri omanyi ye ebbanga alina olugambo mwami umalo tasirika newaaba yazinya omanya ne waba yazinye otali nga basajja balala kubanga nze I'm not choosing him nti yazinye kubanga ebyammwe basajja mubikola but I deserve that respect nekyo kyekisinga obukulu ntatuweetaaga kumanya kyakoze bali bwatuuka ewaka obadde ogamba nobuli lwagenda okwebaka ku Rose amusa mukutike hotel amuwa sente emi mitwalo kumi kati nga ekigo kikaziwa abantu kumi amuwa kumi kumi za kiteteeyi kiteteeyi buli lweyebaka naye amugulira ebiteteeyi iye ate n'abinyumya kati ye bawa Rose takimanyi anti kati nagezaako obusungu bwe bwankwata
nga nonya life na chibox mu mateka nga nonya nga njagala nnyo ofune omuntu akomunicate nga ne bawe abitegere nene failing ate n'omulala nangamba tujja kuwolesedde omusajja obuzibu ate manya jafuna ebibu simanya omusajja asobola omutta biki nemugaa naye nga njogeddwa nnyo nampulira nikoye kati ono omusajja eggulu aki toyogerako naye n'omugamba there are many ways of satisfying a woman ne waba takoze sex kanzulo tabimanya nawe n'omusajja wakyala mgaa tumusomese bawo bwaba tabimanyi gw'oyo alibo tukumusomesa no munange osobola okunkola bwoti ne bwoti ne non satisfying ne bwoba tukoze that can happen nga mukwatagana naye I told you someone who is arrogant kiddamu bubi ogamba even feel like vomiting ngamba nene tumalira biseera nene agamba obeere bwoti nene nga yese such things nolulanga nga wetamiddwa kati sate ze wamuwola ze yazikuddiza ate bubye nkyenkugambye yazinziriza naye nga azinziriza mbitunu nezigenda nga zifa nezifa neziggwerawo ddala era nzimuzeemu nemugamba nze wansanga nina ssente naye sente zange zonna busende zenkwa zonna nemugamba nze nzizemabega yakuttira ne future nyingi nnyo nemugamba nzize okubeera ne miliyoni kumi nga kyo nalina omwaka guno gwatandika nalina miliyoni zaali asatu nyo olwaleero nsobola okugamba nengula nensubula nemoka nengitunda naye sente sisobola kulaga nti nakolako n'ekintu n'ekimu zonna zigenze zigwawo zonna nezinzigwako kati e situation eyo gyendimu sijja kulinaajja kujjawa sente zinansasula nga tetoyina sente kuvuliyeko mwami katanda gwenkozaako nti nyesa zinsinga okwaa sente zinansasula ekyo kibeerawo every time wemuhavingira sexi oba ekyo kibeerawo eva ate yetabeera n'apetaiti gyendi kyolina omumanyi eva buli lwakuyingira nga bugwa ati kati ekikyavinga sexi bwekizza kijja reyale nakasaakwebakako omulundi gumu takuddako naye nga bw'aba akwebaseeko omulundi gumu does he maybe last longer sometimes akikibeerawo asobola lastinga longer naye olwokuba nti oluusi owulira nga kugamba you have it ng'oluusi tobyagala byakutama kuba weba n'okwerabika nomanya kati ayinza obbivaako obatuka nga owulira onyumi lwa ateye n'agwa gamba obeerawo ng'ogamba any time nja kuba kwegamba toteekayo mutima ogamba any time bi ajjamu atolusigaolusi n'ogamba any havit yamale zenkitenonga simaze kale tuyinsikakeyo ekyo kyekisinga okubobya omutwe kinnuma n'ekyokuba nti yagaana okugenda ewaffe ate nga programu yagenda ffe twakategeka emikolo emirundi esatu n'alangiya ngenda kukyala ewamu n'abikyusa n'abikyusa kati yaddamu nanga sisiriye nagenda wamu segenda kati bwabaganda nge bambuuzaku namugamba twateeka omukolo wabutunga otugambye what happen nalyoka agamba nange simanyi nalabira awo nga bikyusa kati saa zino alinga byataliiko wadde but between have you ever tried to talk to your mom yes about this whole scenario nga omusajja biki biki ebyo like ekizibu kyalina yes kati mami ye mami yakugamba ati mami nothing yagamba I don't know just play what yaku akugamba nnyo wenyikira mu ddiini biki bwe bityo takusaasira nga ge muwalawo yekulaba nti no akikola naye ate mami wange si muntu wabasajja ne waba akusaasira she can't encourage you to get someone akugambirawo nagamba nze saagala ebyo bya kisiru nze munsi nayagala tatamweka mumukyakaddeko why can't you wait oli ne wabeera akuloga time is coming ajja kumala giving up okitegera ye akwenkalajinga kubeerao tasaakugamba vaawo kuba mama waffe yalaata waffe gwe yafunamu abaana eyamugjako embuzi gwe yazaamu katalina byomugamba
ne bogenda ngo kaba amaziga ayira akugamba chimu gamba yala ba downs and falls zonna yala banga byoli ko lusi biwero agamba goma omkazi ako agamba gozo genda kutambula pakati no I don't want that in agamba saba era by the end era nje kukala angeyo even though ndi msiramu ye nekomide nyeyo mkati gayo baida chena adi njaga ufuzo ono ex do you communicate to him which one ono ex no jiwa tatawana ori alie wero pati tatawana liche ya mpasa mze nari kujambi na muwasa hete ya mpasa nari wange kati echianko si choku za alaba na mbamu za alamu awe obanza I wanted to prove my mom mkimami na viva amu wali wa sovida mshitegira kwa mbili sanga Ebyo groups that wali mweze chisiwa school. Za lesbian. Yeah. Echegeza wali wawo kwa mama natu kana iradi kira na gamba antino. Kati mama, by the way, china mama ya manyati antino guwali mu lesbian zim. Kati mami ya manyati. Zani sura kubaskoni. Nenko mawe waka. Nina kabaga kena jenako. Kati umarunga wana kubida esimu. Nukwata na esimu nuduka. Obongo ni ungabili taken with a phone. Kati ensa unaleka edi open nga mulimu dildo nga mulimu obutabo nala pabuli chimu ma impression ni mkuba na gama mwana kati, nafada kati mzo kuzala kwange nazala mangu nga njala provinga mami era no kuzala saza lirante nali makagamu sajia wawo roku banze nakula okola konku manyi zovuto wange bonna nakola nga had my rentals nga kwata gana niga yoyo nendela na ila janga zara mga na shiteka wambu honi nga uli mwaka nja funa urubuto kudiruwa kula return after 2 years nga funa uto nga kula che nga zara kati sore wetu uyari like that so you wanted to prove mami that no mami bilisi mami, chaviri mu swinging, but they always say that ogo muzomu tukiba jizivu nyoku muvamu takuni but that happens kino nchikubu ya through experience nalisi nabanza kunyikira nyo kwa zibali bache nyingiza mubu yingi ni according to me che mani nti group influence ni chilala omwana buliruwa vangatari next kati let me tell you ochimanyi nti mi chen kugamba have experience with it chen kugamba nani chikozeko nsobo loo kube lao ni mareni ni ake satunga sewa sena msajja ni ingo za chisobo kakumuchara mbozo chikolote umaru omuchara ye nabu wabela nga siri next sifu na calls za umaru kuleta mbozo za love ndi ochipa ndi work obwongo bote buyingira mu bintu biri sexual exactly kati sexual webeze ekyo kuba that one is normal ne kijja ataka nija like at night wa doing free time ne kijja olwo kuba obwongo obuyina omuntu gwe gwagala nti woman is my husband era you make a call that person you can even make a phone call love ne mukuba video you make love with that person but kati what about asisobola how do you survive on that who my man maybe singa yali asobola tugeze nti ye muntu asobola okwata esimu ne mwogera oba ontegeera ne mukola phone segundi phone to phone nti omuntu ayinza okuva nga ali satisfied but for him what I can say mwomusajja munakyala taayina amaalo tabimanyi kisuka teyasonga nnyo kiri awo kati tabitegeera ali awo kati yeegulumiza nnyo nti ayina ssente biki yuna such things I think taina there's nothing much but who recruited you in that that thing what the lesbian that was a team at school omanyi umar mineri nitu chekulange click you go at school you join group C olaba bula biba wala bali ya bulungi neno gamba boba wakayingira ku campus awo but they can't show you nicho cholimu kino nakikola in my second year tebakulaga nti kicho cholimu wabula bafuba nnyo okulaba nti they don't give you time okubeera n'abasajja they do everything as a man omukazi ayina ebigambo ebiri sweet than you guys nikituufu anti kati aba amanyi mukazi munne weak point ye kati bwamala na replacing that part of facilitate you each and everything. I don't know. You know what, Shaq? No, it's okay. Let's go and do this. Now, call it a shopping. You go to shopping. Every time we're in the outing, but if you want to go out here, I'm going to go.
how do you say? You know, we're somewhere, we get a place somewhere. How do we go there? No, Mugamba, it's okay. You go there. There's a group there. Then Mumma Yintibala Navawala. Again, Okula Gamba, you know, let's go somewhere. Chivichu, Mukola appointment. Kati omukazi muno bwaba kukwatirira. Do you really get feelings like ngo musajja bwe yandi kukuteko? No. Kati inze nali nkitya. Like your body to react, you know, but no waiting, oba like as a man can touch on you. Inze it has never happened a woman to feel me. Kugambe nali student nga njigabu yige. So nali kati ekyo nkugambe nali that she had been to kiss. But you did it. I didn't. But so wakola kwa intercourse na muntu? No. I see a God search kola ko. But I used to fuck myself. Using dildos? No. Dildo na isi na ina akajifu na. Kati bad chance nezi jana ye waka. Mubaga. But what, you used to fuck yourself using what? My fingers. Kati ata you had a guy. Why would you fuck yourself using a guy? No. Bia kugamba vya alibifo. Gai, kati gai na lisi muwavu de. Chitufu na ina gai, nenga si muwavu de. Nga, this woman, yali tampa time. Nga, every weekend. Kati, we used to buzz from Friday. Up Sunday. Resting time, nasama nga morning hours, samu, bavamu. Nga, muvamu, nga, you have already the meeting point. You have to go somewhere. You eat lunch. Nemuka yu mukola, you find yourself nga isolating. Nga nga to somi, uchimanyi wako gena muja kuye. Kutegeda. Yesu ini tired on Sunday, then you umanyi wako jamufuna. Kati mkugama nti ya kuwa nga vude that space, Nga she can't give you that space. Kati the chest circle lako, I didn't sleep with anyone. Wabula diya ringa unti diya kunde tinga. Cause I used to exit ningamba my brother wa mitachimbawa. Nemugamba you know what? Nemugamba Jackie, kati waliwo mwalo mlayali munene mta Jackie naye nga nkwana Chevy wali mlenye Jackie naye ni mugamba naye ndi confused Jackie naye kaadara tubere ba lovers naye mugamba naye mpuli ya chin story de ni mugamba aga na mbere mukichala watinzi yaga kubera musaji ni mugamba nze ndaba waje alaga brother wangi ni mlaga chat season na ngamba don't do it I'm not going to be able to do it. Yakuita na questioning what is this over ya getting a shocked na tayogera. Nga wendi wendi kusimu ngolese bag eri open. Nga baba amalo biraba. Did she call you? Na msanga imiride na vyo. Nga kubuza what is this mwana wangu. Nga namba what is this. Nga I can't explain anything. Nafuka nansi ya mga mami I'm sorry. Gwani wakili wande wazesa kunota mugamba vya lesbian. No mugamba mami mami. Abasa mbamba saagala nnyo okube kukwana. Tasobola mulimba. You can't lie my mom. Ogamba badde na kino because nkikozesa kubasajja naye saagala nnyo kwegatta nga ndi ku somero. Ate nze kankubulireko ne wenne bakangana basajja mama nafuba nnyo okulandi ekimukweka. Nga kimukweka. Me, I respect my mom and I love her so much. Sisobola kuba nakula naye nnyo. Nga byankuutira. Mwari mubi into the HCU just group influence zeno kati zene no kumwenge na guigiri la university nenyu wako kumwenge neuro kumwenge wongo wagenda bukula ni namba nao
I work, I get money. After I go to bars, I'm spending up sent and good and quantity and omengi. I tell my friends that you can't help me. Secondly, Langa, but Nanyanga, Kumuke Gunum Yong Tre, Mampuya, who been in number right. Sometimes I find myself on Ganwani, Nimo Maziga, Catalina number Vinoviachi, in number no. Sisova, Catalunum, and Yigamigan, and Yigira Quamarula, Jiga Quai, Guarigo, Merida, in number no. Catisova. Up to now, in this, I can boast Nanya wine, at the same but when I go somewhere and put it out in Chulida, I can take. So, sinting is an instant that you want it to Yokubanga, Yaguze, Gaga, Race, no, no, no. That is not me. So, Kati, I understand, Kati. Yes. Katati, nature, and Kati was watching Mangina Govaco. A third is singing, I love love. I'm telling you this, I love love. I can say echo tweta gana cha explain mu bintu byokozo kubera nti no rwanya ne gayo no in all conditions kibakiraga to mukazi mukazi atayagala nye andi bade ya cheating adana aguma ari mu ngo manyi sisobola ne bwenno mwa katinze nkoma yo waka I make sure ndiko landa ne cyanze terera tola banga we don't talk naye mukubire simune muganze nze yo waka. Baba kwenye jukwa ata na insirika nzema textinga na gano kuziramu na mpandika message but when you kwa kinyia and him nzema tu when I fall in love na ya watu wangambanga that guy is not of your class what you don't vichi vichi don't match vichi vichi awada ya galono nori bari nze in me charishi mazo kunyingi la mkwa yankwa nile miyake ena niyero kwa nalincha ina oo tatavana masaka na mute kamo katafa binadaba ngono mugange aganya okubyali nga zenjagala amazima gani ntuma ze obulamu bwange nga I can't live alone njagala nye kitiibwa njagala nye okuba n'omuntunga manyi woman is my husband ajja kukoshoninga this and this and this aha why have you delayed what yeah aha kati ebibi njagala omuntunga kugamba ndaga nti aninako obuvunanyizibwa kubanga I want that person era namugamba afraid my best you to be my friend. Na yo gani. Zene tuko kuwata sente zenina. Ne mugamba ni nazino sente. Na kuwata milioni kumi. Na iso ya nago gula mwitaka. Nene zimu wana. Zene sita gula. Na gula. Nganjaga la musa njisa. Mwishitege. Ne kuwata sente zenina ni mugamba zino zinsigazambu la mtu. Ne yeta sohola. Na kula gantino. Ta nzena mkule ilu mkule waka wana. Nene taba father waka. Ikitaba angana umu ula mwensi. Nuri umchala ya mwanjwa na enzi. Nama chilechitambiru chie mise waka surprise birthday ni inaandaga atanzi yako senti na agena akulero yorozi surprise birthday ya masajia kwenye nana kati okulera ka ubadoga mani chila na chano ma okulera ka wempi yes yali wali buwaisi yes wachi mulonyu katoi itida woku wachi nako wakati na ina nyo lavu ngakava nyo mungungu na mulimu wa maziga manji kubanga chaka wanei baba mpulidanga nze mba delu buto nze umaru nalifude nafuna accident ila volinda wako akagere kanga kamu kari kagenda kutukako nga pagande wagenda kasumako kukate mako kwa biklini nafuna accident nga ndi buto mibula wiki emunza ale umana na yeye chika the good thing ya tambula mbasao bino mbigamba nze simiti wasa usibungu usibili munyo watambula mbasao nipa mgamba mchaka yali agenda kunzita nanwani ya nazika neri dagala kati nze nafune chifana ni munda mwye nando wango msajia ine dini ya nze nga mwita sawa kristu wange achitage nga mokiririza mundu lichimu na ye na ye mwiki ya wakao arimanyi nyo achitage ngeji ya wera ni mchala kati atenze na ite mze amazima gali nti unatia mukama katonda nze nagala bandi wa mita mmozi kutala na vanga ndali manye msa java mwagali yao nze siro ganga kumusajia mumu vanga kazi tekiri uo umalu inaze urano kutabi fako afima manye ahimamba afisa java mwagali nze nze na mwita ni yangu wana nze nga sibiri mumu nga manye vyo gamba nyo mtuwa mwagaya kubanga nze tebaachi ndagena chumugamba ena mugamba njaga uyo goyo na kule nalinkuroze
nemugamba mbulira nemugamba ondabanga nedagala nkwatu ngambe lirino sibimanyi yatego bonyuko lino itirawo kwali ekwipeche ekibiirawo abinuma uloza akolera raundi akolera mu industry kati singa musanga onina obusungu kindetera stress kati na mwa privacy akolera ayagala sagala bidaba kubanga mwagala kati ana atera okutuuka kati agamba ajja yamanyi yangambe kadde sidda yamufumbira mmere kati simanyi nekyo ekisuzo yange nabyerabidde namukubidde kwe namuga nabyerabidde nangamba yajja kuddala eti kati wandi era nina mulira paka wana yagalira ng'oli bweru ndi wano ndi waka ndi munju nekisembe kisibe ekyesumuluzo ya kati ojja mulinda paka olwana adda oli okoyigira ekisenge yes kati umaru nkola eki umaru singa olitukako wano ewaffe ekinnuma nkulaakulanyiza ewaka wano ntaddewo sente nyingi kuba nze saagala bifo bisaagala wali ate abantu bamanyi kwegamba katonda yinkyo kyandita kyeneebuuza oli omukyalo naye yali yamuzimbira omukulu naye we watono yes amaka gye gali gali mwani yee agalimu omukyala kati lwaki yabalowooza ti nogwe bwova wano oba ovaawo ate nga gali yagalekamu oli munnayinze tayagala wayagala nzeewo ndoza ateeka omukyala omulala teekawo roozi ate roozi olwedde mufumbo roozi mufumbo oba bali konsayiringa kuba roozi yangamba roozi yamugamba asobola infact roozi ekyo yakigamba nze ti asobola okufumba ne mukyala mukulu ne gatafumbye na roozi asabira wa pasita tomu era yalinga amuyita pasita we pasita wange n'agamba roozi yamugata asobola kufumba nange ate n'agamba ate nange sisobola kuta mukazi wange tutobye ffenna such no sense kati tamanyi kyayagala kyenyinza okugamba kati ebyo byona byona abikubuulira ng'ate akimanyi roozi mukazi mukugambi nibwe yali konsayiringa yenyini ayogera ebintu bine nga nkali aguna okusajja gwosoka ne gwegaana roozi the same time ate roozi namwagala ate roozi bwemaliriza aninga emubaawe yali amukuba emiggo ate saimu mulaba nebbaawe ate biki biki kwegamba ng'olaba ali mu buvuyo kati anti omuntu ayogera bwatyo ku muntu omulala ekitegeeza naawe aba akwogerako ebyabalala oba olina okupinga ebigambo byo because era ne bwava era agamba abalala desemwe bwagamba kugande bwava era ne roozi yagamba azenna odio ezo nga nazikuweereza weewunya abasajja n'ogamba mu nsi mulimu ebisajja ebisasalala nina odios roozi n'agamba ogwo ogusajja gwenzi guliko n'ekikolimu naye nga abimugamba enkya naga neyegatta naye nakota ne sente n'amuwa nga ne bizinesi mwali naga ne mwewolera mu looni ku akawunti yange nakati ne akawunti yange era ekyaliko ebbanji olusente namwewolera miliyoni zinkaaga nenzimuwa akole naye muno munju muli amaziga yangambye nze sikyalina sente namugambye Godfrey togenda funa sente genda mu maaso n'okumbonyaabonya byonna bikole kyenamuzeemu kenda muzeemu nangamba gwe kale katulabe ensiri katulabe ekyokukolaaleeta abaana be abaana ne bookya enju enju ekisenge mwalimu keesi z'abaana bange empya ebyabaana be tebyajjadde n'ekimu ekisenge nekisirikka nakati ne bwojja n'okiraba era bwebamala okyokya enkira n'abasito n'abazaayo n'agamba abange be baakyokyezza umaru kyalina kyakwogera nasirika omwana owo umaru asobola okukwata nayo kyenju oyo bwebamaabaana b'omukyalo oli yabaleeta nalinga mbeera nabo zaba naye mbadde mbeera nalinga b'omukyalo mbadde nga mbeera nabo fulidi nga mbeera nabo wane wange wane okusinga eri amaka amakulu nkubulyeko omala omusajja njoze wawe ntuka nimpya neŋŋamba nekiki ate nga sisobola mugamba nti tutunde lwaki kubanga akyagala era ajjaggana engeri gyatuma sisange n'amugamba ebigambo olayo singa nkifulumya ajjako esaadivanti gyagande etambula ogende ebiki biki kubanga ye yagamba simubanjirifuti nagamba mubanja miliyoni 12
mama ni mwenye nyura yu na mama na ngamba chaki kumusaji ya suu kwa lechi ntuchu na kwa ya ngamba uwe vali mu government so selesi nizam mkola ba government ichi ya kwa la mulimuchu mu government watu ya anti ya kwa la gana wa sirikali bandi bwona wa kapitani wa media hava anivi ya ha na kwa la gana na wa mkwanoje mkule gana na wa sirikali nonga jau unyolo uzatiba kwe gana ya ngamba uwe vali mmaji na ngamba sinajitu wala mkola na gana tasawa kulinya kupolizi mama na ngamba kili zezu senti za zama tizo yina zao mubanja kwanjo asikuwe nesistawe mlamu wangi na ngamba wawa abatu wa zambi kwanjo mleke shaki mleke kwa ta senti mbuga sistawe aliberi jami na ngamba kili za akuwe zezu senti nazi kili za umba nazi kwa lido kuwandike na hilo kuwandike zumiye ni kumile bisi ya gamba yamba kwa miye ni bili ya kumiye ni nazi silikila nesi kaza kapapula wabu senti yali hangobi wakana yampa witu sibili mwezi ya vili mawega namba wikisi bini tamble ndo wane waka na kula na ichu waandiko oba ya bitu wala wa oba wasi sobo la kugamba na gamba mbu wanusi wange lasi ni wafa sigenda kutuwa lao neka kati mwe mwede luwachi wa kuata zili milioni bili wachi wazi kuata because hawa yunzi eba ntandi kwela gantino ya tandi kukusa sura iromu tuwa bata niso kusa sura kwa chite geza chata niso kusa sura kwa tochina kwa buvuna anyezigo chiriwe chite echo echo chile wache ya kola kale nalisi mani kubanga mkutuko kwe buzako nebuza kumama mama na ngamba mama mtagala vintu vya ntala umaru na ngamba vileke vileke shake wadi wasazeo mleke muwezo mwewe wakola senti uja kumala ufumia ndale biaso niwe ne mbile kangazi ne mbile mwangatenga ngamba chumina ngamba mwikuwa waka mfiwa na uvili wakanga uli umchantu vaho wakaho akusasule usikaiza gamba zi waka kusasule kusikale umakago katine ne mbile kwecho chiteke hey yali akusasula zaachi za nyumba oba zino za kubanja za nyumba nga gamba mbuno ya gana miyo nasa tomomo nana ze mubanja ze nasako mukashi nga gamba katika nao kiliza wa kusasule zoveo nga tuwaiti shikandi zako kwa gambo basa akusasule gosigalenga golinga mkazi wakazi nga tuina toshea nanti katika hoja kubanga tuina chiku kwa atiri day juki la temuli temuli va mpeta temuli va wowe temuli ichi yes chitegira just a girlfriend a boyfriend as boy wabakiraba shenzo kira kumagiri akira kumachana kugoba bugonga towali na chewe kwasa kira gamba simanyo mwana nga kugamba mwana mumpi mwana wange mumpi go tambulo gende kati mwana malongo zendi kati katula wewe chokola tofa yo mitoja kwa tulizganya kadai chokola kuba chemba dindoza okay mubi wulize ndanza bana gamba sisa la gwa kawalana sina ula gwa kalenzi we make sure mpati zida kwa pati si wachina wachi sobo say I talk to the man mti before you judge someone before you do anything before you work an action uinaso kakuwa na kuko saidi yenu because mumisaji ya hizo kwa nga ina ensongazi wachi watu ukeno taku wa saluti wacho mchala wakolo na wata hee nakabamu nakabu wali chichi what is the problem kujata andikirao na atewe wachuna wanga kusimu omani but for now I'm going to stop there on part B. I love you so much. Forgot to make a contract. Let's get something to say. Okay.